Okay, but I don't know what you want to call Rale, Omana, rape, chat, let it, Sandra, man, the Muninga, and what would Kuzal, Kuleta Kunirida, Kuleta Vibu, Nakumaki, Mankano, and Kuzala Nangi. Auntie Munangi, Jagala Kugamene Chinichi, Chimu, or Mutu Kuliki, Gobakolachi, Gobakuba by India, whoever they knew, what was ever make up Nazar and Akanaya Munji Gabin about Franizari. I don't want to make a woman, never see Wookie. Kakati na munange njagala kutandikira awo wenyine watalina kulisa bantu nchimanya bantu orende bali bulijjo bali ndeyo sitori ngabajinonya tebajiraba mukyala binzo yo omubwati gomulaba amainja manja gabadde gamukasukirwa okuvanga afunye lubuto in fact okuvanga tanda bakufuna lubuto thank you okuvanga tanda afuna awo proposal wonna bachadde banjude brenga tuogeda atenku buli enze kisinzo kukwasenna ku abadi baba nabatalina basajja bafumba bwalema abo bona bona bebavao ne balekana kubintu batamanyi na kumanya munange ngabagenda masonga bogere ya mwana mwalo yo omusajja yo golaba go yagadde ngira bwe babeda omusajja muyaye nze yankwana ko tuna zi inbox naga mati mwana yabakwana ko na yeye he was just using you natural amubona bona yabalonda munakomekerera ngakoze chi ngatongoze zanze takomya wonayogera ne ku kintu cyo kuzanaga mbe yawulire sanyo oluvanyuma rw'abantu okumwogerera nga rachito zali ya musajja najja nafuna olubuto bwe pate utuba tuchaliawo nebajja nebale binene bya mami kate nagamba tizebe tebinkwata ko renso ngabigena nokujja bu video bonabona bwaliwo nga zisina bana kujja enkofira jemuyimba jemwafula oluyimba ekisoka nze enkofira ngero gito gikebere wange mu nyumba yange nga mweri kitegeza company tezikola konfire mu of course zikola nyinji ano bera ko mu nsemo mununo olumu bagana mu shopping yemu oba onaga ko mu marketing ano lyagenze okitegedde which is okay takumyawo agambye nokugamba nti mwemwe nabavene mutani ko kogera bigamwe mu manyi yetagenda koma kati agenda kongera kuzala tenga buli mwaka buli mwaka buli mwaka kuzala nyoroni kuzala kwega ide mkwa katola memory ifiko meu obulide kulika yongo li smart mama prince mashallah ninze mba smart nazali bwandi smart so obulamu bwangi smart I love being smart I love looking good kulika baby nabali konsabira wasembi oba otuwaya kalala kabinde ah shi ya mkwan nasumuludde kati nasumulo debuli mwaka buli mwaka nenda kubera mbuto okumala emyaka ebiri consecutively kali mwaka ozala mhm nado kisuzza njagala nchivemu lum na rawo nyoruli ndo za chobala no luto ransumbu wa mukoye actually si kunsumbu wa mukoye ransumbu ila dala kati sagala kudda mukurawo njagala buli mwaka kati nga guno wembanga ndi luto nokujja nera nbere luto neguli kati nzizeka wabana wangi basatu nyinza nokuzalira mwa wabalongo Ah wese ngwa kuzala abalongo inshallah Allah wababa mpadde rachinet Ah rapi walo kuzala bigamo neba bingi kagama ati wali weteka mwa akawita kambya kanga 10 oba oh olido obuweta nze simaina kuweta jiba butera nze saka ne kulimba simayi buweta jiba butera like sikiro tangana kokuteka kaweta mu mubiri gwange naye wena malo kuzalira binde baonja kate kama malenge ndinkole body Oko wakomyeo, kisho media, eri waguru nyo buli ajja omuwerawo. Chichi. Aka just agomani ga rapi. Kuvada. Alika masanyalaze. Mm. Bwoba uli agala ku training ngo jango mweko na kongo training am cho trendings. So just manyi ga rapi. Na yesi nti no because rapi ayagala nyo ku manza sivuma by the way. This mine have been to be akuvuma. Na ye just manyi, manyi manji nti nganzo omuntu. Alhamdulillah ndi kwesanyalaze. Okitegeera bwe mbeera ewantu buli muntu alina okukifiiringa nti wendi zadde omwana bakulisizza ozaala omwana mu video butandika okutambula ku mitimbagano ntiki gwali omuyimbi omu mami kabina Catherinekusasira ng'alina ebbaa waffe tetugamba uwagwanya ate alabika yalina oluyimba nalaba yamala nati oluyimba alabika kyokola bu video bwafuluma obwo naye nga kyemmanyiko nti baaliko ab'omukwana edda kati ndoza zizo vidi ya zafu lima ya kunyo nyo kunyo msaja nubi yangu liku ndedi mbolo njinyo kubanga abamu baisi wako cha nkofira nganji ina mnyumbe waka kati chite gizori na iya ine nkofira chugulida hati nkofira company tekola iye msibe chile nange so kubanga njina na athangu jina no mla nangajina Justin T alabi kumchala ya alabi nkofira kwena ina kajipo stinga ndoza video nga wetaga isawa nga ibu nyumida You understand? But all in all, I don't even know because ye nga ya gamba ba hacking a Facebook ye, ba hacking a sim ye, ba bitya.
never jam videos, never posting. Atoi na wa YouTubers wano mu Uganda. Era buda bakwetera mu amagali bati waluwa bomukati. Waluwa be machindie. Bayina ufuwa watulamu. Ticho solo baga manga gwe rape mama prince. Kade kankubulire ke chintu. Naja no social media naja ku show yange jenkola ya Morning Express mine ngaba. Waluwa aba YouTubers abatula mu buti. Kakati muna ngatene nari ntegeza balala. Kati nenda banga kagatateka atuse balala. Kati nengamba. Echitufu chini ntibambi kebatu. Mwaba kamba de simwe weba de ntegeza. Nye the fact that mukamba de sina chabako lila mkolechi. Mugende na akagato kamwe. Nenga wallahi nari ntegeza bantu balala. Atele chandu manti omuntu ya kambala. Yari ate ya kanjo gira konganjo. Gende ko positively. Era we namula banga ye yamba za akagato. Nengamba ngo nkoze bubinyo mkwanu kambala akagataka talika ko. Tasigwa gwemba de njo gira ko chitegira. So I am one person who will come and speak something in general. Gagwo jango yamba la kagato. Weka kutuka please. Fana akagato ko chitegira. Siko mauta nga clarify ngambu, ate sibade sigambo no, ate mbade ngambo no, fana kagatoko weyi. Kati abo mubuti obaba tule wa, simanyi wa YouTubers batula wa. But it's not about attacking people, it's not about giving false information. It's about just being YouTube. You create content so that you can earn some money. Na kati obuzibu wemfinyana kati sawaza kati wali mkumpitila mkona, I am glad because they're making some money. Abasajia kati batu tamateka. Abakazi bafunye wigi, bafunye makeup, bafunye kubugoyo obupya. Chitegera, nti buli wabwe bafuna content, bafuna chebalia. Chirungi nyo ime, buwabango likama sanyale, zino gaga bana kone bano. It is okay, okumera nga mude, ne mufuna content, orokuwa ntino rape ya kende kumachana kule, chini muli pire musawolo kufuna kusenti. Rakuwa mga tomgenda kukua mbala babi kuwa no. Banja mbala mbala. Rakuwa gambi, woka saka unoka fiti kene kakutuka. Kambali, be the Cinderella baby. Tibwa mamu ya ya bebe, alele, alele. Mugendo kwa mbala mbuka tomu muguli, rape ya gambi, rape ya gambi. Mukambale. Nange nina gwenjagala okukambaza. Mukola mukabawe. Okamu fitinga bilenga yamba. Katukamalizo kubawa amawulira agolwa lero nina gwenjagala okukambaza kakutule mu bulungi. Kanina mudenga okatunde ko kusaidiyo bugato. Era itwogira ku bugato.